Abakatuli kibaguddemu ekikangabwa olw'okuviibwako Brother Anatoli Waswa ng'ono abadde musawo omutabuzi w'eddagala ly'ekinnansi era ng'emirimu gye abadde agikakalabiza kibuye ku nkulungo. Okusinziira ku Sister Maria Diana Afis agamba nti ng'eddiini y'Abakatuliki wamu n'Ekereziya bafiiriddwa nnyo omuntu waabwe abadde omulyoyi w'emyoyo era omubuulizi w'enjiri. Eddiini y'Abakatuliki tufiiriddwa nnyo omukulu oyo Brother Anatoli abadde alyoyi w'emyoyo gy'abantu. Abadde alangira ekigambo kya Katonda era tufunye eddibu ddene nnyo mu Ekereziya. Abantu babadde baleeta ebyawongo ne babireeta wano. Brother Anatoli n'abiteeka mu myezi ya malaga abantu kiki kye bateekeddwa kukola kituufu. Dina agamba nti ng'oggyeko ogw'okubuulira enjiri, Anatoli abadde musawo ng'ajjanjaba endwadde ez'enjawulo omuli alsa, pulesa n'endwadde eziwerako. Ajjanjaba endwadde eza buli ngeri. Abadde ajjanjaba alsas, ajjanjaba pulesa, ajjanjaba sukaali type 2 n'endwadde endala. Ate ye Nakate Agatha ng'amanyiddwa nga Senga Ekibuye agamba nti Brother Anatoli amuyigiddeko ebintu bingi ng'okwogera n'abantu era ng'abadde muzadde omulungi gye bali. Brother Anatoli muyizeeko ebintu bingi, okwogera n'abantu kati nga nawe bwola njogera naawe, okusanyukira abantu nga batuuse wano n'okuyiga eddagala okunjigiriza okutunda eddagala lino. Twaze okubeera ng'oli mwetowaze mu bantu bantu mubaaniriza bulungi nga namwe tuzze ntubaaniriza bulungi. Anatoli yazaalibwa Mityana ng'eno gye yava n'agenda ekiteredde ng'eno gy'agenda okuziikibwa ku bbalaza ya ssabbiiti ejja ng'afudde alina emyaka 96 egy'obukulu. Yazaalibwa Mityana era buli kadde abadde alayira Naluki yepalisha yali emutwala yave Naluki n'agenda mu kibiina ky'ababulaza b'ekiteredde. Kigendererwa kye kuweereza Katonda era Brother Anatoli ekiteredde gye bagenda kumusiika. Jessica Nakavuma, Ibra Sebunya, Delta TV, Amasukuru.